Kuka aba nyube njaga aba biokuwa fula abantu abalungi. Kati aone kuriyetinga obuvuyo bungi abantu ne batandika okulaba ng'ate oba okutte ku kugamba ku nsako yaabwe osegera bulungi. Kati nina ebintu omuntu ono basobola okumukwata nga bwe banaakukwata nga bwe mukeera ku makya n'oteeka omuntu ku Facebook. Nti omuntu baamukutte ne bamukidnappinga ne bamubuzayo all over the sudden n'alabika. Ebintu bino nze baabingambako actually abawuliriza kasuku. Waliwo n'aba waliwo eyasooka n'okubyogera. N'agamba nti kira omwana nze nemba because I knew nali mbimanyi. Nee, I knew ti abasajja banvaako. It was of yesterday if you marked my words. Nabuuzizza nti akawunga abantu ke balaba nti ke kamaanyi bwe oliaga nti waweddemu nagwamu sisobola kagula oba obusawo bwe bagamba. Ne ngaba ennaku mmeka nnya. Abantu batidde kuba bo baali bamanyi nti Brian baamulinnyako n'agenda. Naye ndi said of mine sisuubira nti ndi musiru nnyo kutuuka ng'abantu bwe bansuubira. Abantu abaana batambulira ku bugubi abakolera fa abantu ngaffe because people want us to put us down babira kugamba batulimuli banfiira konze simanyina kye nakola ono si ekasi yasoose foundation yonna n'okugira abantu esiriikiridde yasiriikirira they passed through everyone gwe basobola nze nga n'amasimu ogenda okuwulira amasimu gakubiro omuntu nakwata simu yo najiteeka mu recorder musimanya ate wali recordings omukulembeze simanya nze mpise mu bintu bya sasobola bagamba abanange bantu bange ba Facebook my fans mpise mu bintu bya mutasobola kukiriza be mwinzo lowoza anti film it's not a movie ngenda ba postingira omuntu nga ali mu nyumba ngaze kunsala ko busazi naye nga nina ki security kati gwecho kivawa. Like Mimi, you say she looks miserable. Yes, omuntu waliwo ebintu bye bakuteekako. Buli lwaku bwe bakuteeka mbintu omanyi waliwo omuntu akukwatako nga w'amaanyi. Kankubuulire waneno kubaani. Olaba ne president tasobola kuteeka muntu ku house arrest nga tayagadde. Ye nga yaki? Stella is the person eyeebeereddewo abadde ajja akola ebintu bye ng'omuntu. Yes. Jali ko ku life kakuna. Ategera bulungi. Nemwe mujja kuloza ati bine bintu tebi existinga mu Uganda, they really exist. Umuntu akukwata na kugamba obujulizi. Ochitegera. Omuntu nakuteeka wakutadde mu kkoona n'akukozesa byakukozesa Uganda wano webiri. Mwe baganda bange. Mwe muloze bagamba nti esigiri yanjokera bwerere. Kati bano abasajja bafuna ba influencers nafuna kati oyo omusajja simanya kati ng'oyo. Omusajja ataddeyo ebintu. Oyo omusajja bw'oba otunudde mu buvidiyo bwe kuva dda. Is trying to put me down. Kuvada. Nizi simumanyi. Nizi respect buli muntu ali ebweru yo muzira. Akasente kobo kola ka bills. I respect abantu abali awo abanonya akasente. Kasente kawo sika nanka. Ne lwaki ononya akasente nga banno lwaki ate gobeere eyo. Bobo oyagala kudda wano radio weziri. Bobo oyagala kola ku ma TV. Ofune credibility information ne tuli kumbera tufa moja fan base eriwa nze gani na abantu njagale nchogende ku live nzije obo ina abantu bano obo balina bano ne muli ku bantu mumwafira ko bufizi mudide ebisajje bitalina makukachibacho kibala mu bana abantu benna tekibalina. Sajja mfiirako, chinfiirako, ne chinfiirako, and I have a right to talk to you
like this to address you the way I'm addressing you because nkuina ko evidence ngunjogera ko erine ku holy yangi so sikutia great sina na wenkutira na wojiwenza kunziza mu kisenge mbate njogere bwenti sebo gwena chimanya nti oli mulabe wange. No. God Mary, you said, but no. Muni mwa abantu, I'm telling you, if you follow this guy, no nyeleza ebintu bya every time ye muntu abade biased with my work. But I don't know him. I don't know him. Nze omukulu namubatera bulungi nnyo ne mubawa bulungi nnyo mungaloze abwe. Neba antega chino, abye chino, atute chiri. Simanya asula abantu mukubo, simanya na abaka sukeri. Are you insane? Nula mwumusajyo mukuru wa imi lide mukamera ulo kubaba asa sudo usete. Mr. President, should you come in? This is impunity. Oh, you say I've been mbadenze, I was masquerading. Zijaka abantu haba weda, simanya emitu, simanya abantu haba weda, chukumi sete, simanya. Beba anteka yoba mikaba jawali kugundi. Mwini yao kono na bono nye manyaka abantu. Muku nganya kunganya abantu. Bajembo baswaza abantu. My dear. Mwe mukula temugenda kulaba. Temugenda kulaba na kuguru mwe basajja mwe. Mwe. Katiguri kumi yake jangu nzala buzazi. Neo ulira nkuta. So what I was doing na nini kola straight from mutima. Manyi abantu bonna mugeno omuntu ono mujja musaliro musango nenze kankubulire nkugambye Uganda we yatuka bwe mba mulaba ku film yafuka movie bo batoli careful omuntu asobola kubula kawe dakika naye nga abantu bavaamu okubavaamu nesecurity this guy would expose everyone but ne mugambye for what ne bana aba beyongedde okujja ennyo tujja kubajjayo. Because nze ono musinga ko bukuru byenda byembirabye nze nebwe mpa ne munnange uno mwana wa bantu sagala muyingiza musaga zayi kubanga bino byonna okumutukako balumbanze they attacking me banonya Brian mmemuloza lwaki siba na family yange ne ku birth ndo bu birth date muina kana kange ke mwala byentu oba chichi si because nti oba mkazi gwe nina mu byo oba kuchi no bana abantu bakutisa na abantu bono ganze kamberenze ko bamfa mfe byange. I'm living in fear. Go take a call, Muto Tech, into Urokuan, with Simano Yagara said. Mamula was a set of Moke Naganaso. Gazezako, Okueva, a man, Neku, yet side, Neku, Peter Mukumi, name where he about to Mareka de Sawa. Nini na yoba nyumbie yu. Baganda bange. Baganda bange nicho ngiendo bagamba amaso g'omuganda gali mu ngalo naye nze ndi mugumu chonna kyemunja galiza Baba katunda yenteke kajia gava jenjo genda. Ndiya genda. Ndiya genda. Ate nza na abasose. Mama, nitegete.
Hegel. Naita mukumi nemu. Ebintu ebisibirina mwe baganda bapawa Facebook mwe mutugumya mukolo mune mutusesamu kubanga osesezza otuba bannange nze kyengenda okubasaba sirina bingi nnyo byengenda kwogera olwaleero ekitegeerekese kitegeerekese alina kyajjeemu akijjemu Chegedde. Amawulire agaze nga si malungi gaye nga si malungi. Edda muganda wange nga bwe mbagambye njagala kumaliriza nga nebaza buli muntu abadde ku live eno nti obuzibu bwe ndi mukuyitamu mu bulaba naye ngadata kagenda kale baganda bange Katonda abankuumire atakuumira mpeera byonna byonna Katonda yabigaba era yabitwala naye I will remain strong and you pray for me. Adios.